njagala kulabula n'okuwoninga abayimbi baffe balungi mwejjeeko oluntu lwe mwetaddeko olw'okwepankapanka olw'okutambula n'abantu nze sigamba nti bayaaye be batambula nabo naye bwe baba tebasobola bakontrolinga babejjeko era nammwe bwe mubanga omuyimbi tasobola bakontrolinga mumwejjeeko mangu tewaliwo nsonga lwaki okujjako ng'agamba nti agenda kuyimba nti abona batambula nabo bayimbi ne balina okubehavinga obulungi tetwagala bintu bwe bityo mu ggwanga temutwonoonera ggwanga lyaffe gye twalijja tumanyiiyo tetubyagala ebyo bye mukola era ssebo nga bw'okyogedde bwe nsituka wano ŋŋenda kwogera ne bekikwatako bwe kinaaba kiremeredde nja kikwasa abakulu abasingako awo nange nga mwendi mubo tekiddamu kubeerawo tekiddamu kubeerawo nti gundi oyo mutabani wange aliyani skini fiki gaza simanyi fiki gaza simanyi na lweyisaani tubeegayiridde abantu be mutasobola kontrolinga temutambula nabo ekyo nkigaaniddewo ng'ensi yonna eraba aliyani skini jamu yunifoomu bw'oba oyagala genda mu training tulina training school nyingi nnyo ayingira amagye waliwo ennaku zino bye bayita ebigaali ebigaali bino bitambulibwako omukululo gw'abantu nga bangi naye nga kiteeberezebwa okubanga bayaaye kubanga bangi obusimu bwabwe bugenze kati beekozeemu obukundi nti waliwo ekikoosi eno naye lyeriyo ekikoosi bwe basisinkana bibeera ŋŋumi kwekuba kukola bintu bwe bityo mu ggwanga lyattu so bannayuganda bangi beeraliikirivu era nga bagamba nti ekinaavaamu kiyinza obutabeera kirungi nga kiviiramu wano muuganda mu uganda wano waliwo gwe bayita alien skin waliwo n'omulala fiki gaza webali wano so balina obukundi bwazi so simanyi mwenga bali mu security kyemuyinza okwogera ku bino kaakati oyogedde ku kigambo ky'abayimbi baserebu webabayita abayimbi be baserebu nze siri serebu n'atali muyimbi asobola okuba serebu tebayinzaga geno sere nti kya geno serebu kuba ye geno mukyala akyasoose wano mu uganda kaakati nze njagala kulabula n'okuwoninga abayimbi baffe balungi mwejjeeko oluntu lwe mwetaddeko olw'okwepankapanka olw'okutambula n'abantu nze sigamba nti bayaaye be batambula nabo naye bwe baba tebasobola bakontrolinga babejjeko era nammwe bwe mubanga omuyimbi tasobola bakontrolinga mumwejjeeko mangu tewaliwo nsonga lwaki okujjako ng'agamba nti agenda kuyimba nti abona batambula nabo bayimbi naye balina okubehavinga obulungi tetwagala bintu bwe bityo mu ggwanga temutwonoonera ggwanga lyaffe gye twalijja tumanyiiyo tetubyagala ebyo bye mukola era ssebo nga bw'okyogedde bwe nsituka wano ŋŋenda kwogera ne bekikwatako bwe kinaaba kiremeredde nja kikwasa abakulu abasingako awo nange nga mwendi mubo tekiddamu kubeerawo tekiddamu kubeerawo nti gundi oyo mutabani wange aliyani skini fiki gaza simanyi fiki gaza simanyi na lweyisaani tubeegayiridde abantu be mutasobola kontrolinga temutambula nabo ate otambula nabana abantu obatwala wa ojjukira lumu besi gye yali atambula n'abantu ng'agenda mu banka neweebuuza omuntu bwoba ogenda mu banka ne waba agenda kujjayo biliyoni 3 ekikutambuza neganga eyo nayona n'ogenda ng'okuŋŋaanya kuva kaleerwe simanyi wawa nti ogenda ku banka banka kyekkiriza abantu bwe batyo tetubikkiriza era nsaba abeebyokwerinda bakiyingiremu ng'obudde bukyali nga tekinnaba kusamba kizimba tekinnasamba ddagala ate nze kinneewunyisa bagenda ne babeeraawo bamanyi kye balina okukola kati wojjaba oti n'oyogera ne bagamba nalweiso yayogedde katwino ne babagamba n'obagamba ffe twandibadde tetubakwata naye nalweiso yagambye bwe bati bwe bagamba ku mutabani ku muzzukulu oba mutabani wange sipapa nze namwogerako neŋŋamba lekeraawo okweyisa bwatyo ne bamukwata kati babeera bamugamba twandibadde tukuta naye nalweiso nze nyingirira wamu ebyo omuntu ayizaomanyi babeerawo ne bagamba oyo tebamukwatako omanyi wa statehouse wa statehouse kigwe batakwatako n'owa statehouse ateekwa okubehavinga tuva mu bantu ne balyoka batulonda mu bina ebifo kati otuuka eyo n'ofuuka nsolo ekyo nkigaaniddewo ng'ensi yonna eraba
Aryan skin jamu uniform. Bobo yagala genda mu training. Tuina training school nyingi nyo. Ayingira maji. Ukujako nga waliwo ekiwandiko ekiraga nti ya ino kubera mu uniform. Baba yagende ekyankwanzi. Waliwo uniform jebaga baye ya green plain bajikolera jinja. Mm-hmm. Jamu kombati ya fe. Jijemu. Nina bana ba wagira lian skin obuli aba muogera na yeba muwagire ngatali mu uniform kitofu ba muwagire ngatali na ganga emuwerekera ko kulwana na abantu abalala Okay kale so atrabo mlunje yo insecurity kuba mbadde nino chireta kuba bana Uganda banje abafude ne bogera ku nsonge eyo ngabagamba anti bo watabewo chikolebwa nti kuganga zino zetulaba twabiwuliranga mu America. Hii nga jetu ulira, batupa akaba, BIG, jetuwa ulira angentale, zero rufanyumabu na bafa. So yensonga lwachi, badeni no chile itawano, mpulire ne jeno, chicha hizo chogerako. Umayichi subi ya bagi na nebaleka sobi, ye sobi mugenzi. Abantu nebaberanga bamu pangisa, sobi, simanyi ya genzo kumetaka wa, kati sobi tucha mulaba, tu ulia na mugerako. Hotelefu. Tuli abantu bevamu ne bagamba government mulemeddwa sobi feka tumwekolereko ekitali kitufu ne gairi debe chikwata ku temubera bubezi mu ntebe ntibampe ntebe nga gwojituddemu ne nga tokola kitekwa kolebwa aba abantu tebaddamu kubakiriza kola bibakola tebaddamu kukola bibakola gwojukira gundi oyo mwana byagenda eliye kamboje tulimbisera byakalulu bakubide amasasi kati omuntu abaloza nti government ye mutumye ekitali kitufu muleke abebyokweli na muleke okutya abantu mbono omanya atambulane na lweiso kati bwe tuna amugambako na lweiso ajja kuva na lweiso aveyo nga vayo mu kitufu mu butufu nebo bango okutta omuntu omumenyi wa mateeka omuntu yena na vayo tubulire nti gundi yavuddeyo na nnumba Okay. Wewa watrobo mlunchi, tucha alifena, tucha wayamu ne Lieutenant General, retired, Proskovia na Lweso, nga mua magezi, rio mkulembeze ugwanga kunzonga zebio kweri nda na obutebe nkefu. So nzonga hizo ziguanide, ukwati wako, kuongiru wako, ukuongiru ukulaba, cheji hizo kulibwa, kusuburu kwanji. Waliwe chisera wena complaining ngida nyo kwebi yivitala. Kumanga zikirula, nalagida na kwa kwate. Yani une yali omugaga kozi mwagamba yakoma unga mugaga era kati ani ina une yali omugaga yalinga gabasene Brian White yali ne bitala lumune ndagira babikunyuleko byali kuchi ku motoka byali ku motoka ate munango manyebe bitala biri na kala ya president kala yayo ndala kati Brian White yala ku sakala ya president ningamba babikunyuleko ne bamusange ne babikunyulako ne bambite yabizako kakati nenjoge ne complaining enyo ku bitala ningamba omuntu ngo twala mufu emotoka za ezitwala ambulance nazo ambulance yetwala omulwadde neze ezitwala na abafu nazo bazita ambulance no bazita fino oba what ba fino service aba ba fino service okay. Ningamba otwala mulambo embalala ekikuvuza akapalo tekeko ne bitalo gobe nabantu kumakubo ngotwala omuntu ya umude otwala riso ya umude tacha manyina pikunzita sobola na kuogera bagenda muzika ku munana sisobola na kuvayo nenzira mu saluti lwaki te wankezeza lwaki tonkeza ekikupa kusa olete n'obubenje mukubo kakati polisi byalinge bakwatanga fetu andi batete tubakwata ne yeje nonawe so yagambi bufino service maya bafino service temina kubena bita walu mutamani wangu ngabera kubiranga Gloria tuogerere ko afande we bitala ne bitala bikolichi yali gafu atwala bambi ngamama bamukunyuza akabita ne semonga mbubogereko nange mukubanga polisi mugambi muzena gambi ebitala byachi kufino ku moto ketwala omufu omufu aba yafundera bagamba teri mufu wa kitibu ndi unje omufu wa kitibu abamutwala taliyo omufu aba mufu subakire
bakere baleme kulemesa abantu bakere baleme kulemesa abantu kusula abantu makubo nti batu alaba foka tulaba konvoi waliwo motoka yebe muri semanyi waliwo yabichi bagenda bagoba abantu makubo mbasi bulanga nsaba mutabani wanga alian skin nabayimbi abalala bonna bebayita baserebo bugambye fiki gaza uniform oteko okujambala ngoyise mateeka ngoyino muzanyo gogenda okuzanya nga gwetagisa uniform obango ino liimba lwogenda okuyimba nga lwetagisa uniform amateeka negakukiriza nomala okuluyimba nojijamu muje mu uniform zaffe nsaba ba security mutambule n'engoye bw'omusanga umudze mukafunda umuje mu uniform omuwengoye z'onoba oli nazo ganga gye mutambula nayo bwebanga teyina mpisa nga babi bakuba abantu temuddamu kutambula nabo era bw'oba otambula n'abana abantu tambula nabo ng'oba oli mu mmotoka olina gy'ogenda okuyimba bakuwerekereko nga nabo bayimbi sigaana kubeera n'abantu sigigaana kubanga abantu babeera n'abawagizi baabwe naye si kulwana abasecurity temuddamu kintu kino temulinda bulinzi kubalagira ekintu mukikoleko temugamba ebyombo ate muzeeyi pulezidenti anaagamba atya agambe naye nga gw'ogambye okoze ekituufu ky'oteeka okukola.